Praise Jesus, praise the living God. Welcome to my channel. This is Fifi A. Kindly subscribe to my channel, like, share, and comment. Today, I'm going to go get a winter. Winter. Nadala gompia. Tozitogayala. Mwizo kula ange mpewo. Itali njinji nyo. Na ye mpewo eno. Ujiza njisa. Kwa wanoza nyamwene mpewo. Uno gayala. Ujakulu wala pneumonia. Tete wachima burade, wachima saint. So, yambala esweta yo. Ngo ina skavu. Teka ke skavu yo. Stocks. Yambala socks. Yambala socks. Fune chizigo checha vaselini. Siga wansi mu mpogo. Uyambale socks zo. Amazi aganyogoga. Geso nyewe mukaseera kano. Wemanyize nyo kati amazi agabuguma. Usofuna ya kaflaska ko. Nufumba amazi agabuguma. Nugateekamu ogira ng'okola ki ng'onywako kati gwe wennanga obadde okera ku makya 11 oza oluggya kyusaamu essaawa oluggya osobola olutandika kati ku ssaawa nga 3 kubanga tekyali musaana guli eri okutandika ku ssaawa 3 at least wabayo akasana akatonotono n'empewo ebaayo at least ezisaawa z'okukola ki otandikiramu okoza oluggya togayala bamikwano nze mwenyini kamwa kogera nasooka ningamba enempewo si nyingi nnyo ninjigayali yabane nalwala naye mukama mulungi banjijanjaba kama bange banjijanjaba nze nasanyalala ebigere nga bikuttebwa ebitinga engalo zikutte nga zikaluba ntonga empiseemu yampisa bubi nnyo ne nafuna treatment nempona so kyenvudenzi wano okugamba Togayala, mpewo eno. Jiraba nge etali nyingi nyo, na ye mpewo eno mbi. Mbagala nyo ba mikwano. Subscribe to my YouTube channel. Do not forget to comment and click that notification bell so that when I upload any video, you receive a notification. Bye for now.